Chidijitia, chidijitia, chidijitia baganda bangei. Oh yeah, ndi wano ewo mkulembeze awakunga chairman Nyanzi Sentam Fred. Ombaka wa Kampala Shamim Malende. Kao nao, amchalideko. Okumusasira ebyo, ebyamutuukako eri ekyenjojo. Bweyali agenze mu lukungaana lwa kunga. Okuteekateeka kunga. Okulaba nga twekalakaasa tujje mu SURVE mu ntebe mbagirawo. Bwe yatuuka ekyenjojo, chairman Nyanzi baayagala okumuwamba aba SFC. Bwe yagezaako okubeesimattulako bamubba ne bamukuba ne bamuleka mu kkubiro era n'awunga n'agenda mu kkoma. Bammenyaamenya oba bamukyusa amagumba g'omu mugongo ne bamukuba akakongovule ne kakyama. Era chairman Nyanzi okuggibwawo yatwalibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka nga taasibewo taasulewo yali ku mumwa. Naye nno ng'ali ku mpingu bamusibye tebaagala kumuta nga bawoza shimu. Mbu yazizza omusango omunene era mbu yeetaagibwa okubitebya. Mbu yazza omusango ogutaali mwangu, omusango ogwannaggomola ogw'okugenda ng'akunga bannansi okwekalakaasa, ng'abakunga okulwanirira eggwanga lyabwe, ng'abakunga okwagala Uganda yaabwe. Ekyo kyekyaviirako mu SURVE okulagira abasirikale be bakube chairman Nyanzi oba bamutta bamutte. Ne Mukama yazza bibye, chairman Nyanzi akubye ku matu. Ati nno w'owulirira bino nga omubaka Shamim Malende wa Kampala, mama Kampala kawo nawo nga naye yakava mu ddwaliro eryaga Khan wali e Nairobi. Bweyali agenze okujjanjabibwa ekirwadde ekinene, ekirwadde namutta, ekirwadde ekyali kimusaanyaawo, ekirwadde eky'obutwa obwamuweebwa. Era bwali mu bye ebyenda ebyo nga bwagala kumutta mangu mangu. Wabula Mukama n'addamu essaala zaffe kuba omubaka Shamim Malende yeewulira nga takyetegeera, takyassa, takyayogera, takyamira. Kwe kuddusibwa mu ddwaliro e Rubaga ng'awulira kanzunzu amukuba. Era bwe yatuusibwa mu ddwaliro e Rubaga baamukebera buli wamu ng'awoza kimu olubuto olunnuma. Kantolooze olubuto, stomaka kantolooze. Ne baggyayo buli kyuma ne bakebera omubaka Shamim Malende okubuuza oba okwekebejjeza ddala okumanya kiddala ekimuluma, obuzibu buli luddawa, ki ekimuliko. Shamim Malende eddayo ly'e Rubaga lyabulwa obulwadde obwali bumuluma. Era omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine mu bwangu nnyo kuba waaliwo ne omukulembeze waffe eyali akulira abannamateeka mu kibiina kya NUP omugenzi kati fenna gwe tumanyi obulungi Yeboa Anthony. Naye ng'embeera ye yali mbi mu ggwanga la America, omukulembeze Kyagulanyi ne yeebuuza ki ekigenda mu maaso. N'agamba oli twabitegeera obudde bugenze, naye ono tetuyinza kulunza, tetuyinza n'akadde n'akamu n'akaseera n'akamu okulinda ennyo. Tumudduse mangu. Era n'addusibwa mu ddwaliro lya Gakane Nairobi gye baamulongooseza emirundi egiwera mu lubuto omwo nga bamunaazaamu obutwa. Era Mukama wa kisa, Mukama wa kitiibwa, Mukama mulungi. Omubaka Shamim Malende mama Kampala yakomawo e Kampala ng'atibita, wadde ng'akyalinamu obulumi mu lubuto omwo. Ne Mukama olw'obuyinza bwe agenda kututaasa, agenda kutuyamba, agenda kutukwatirako. Omubaka Shamim Malende akyalina kamwenyumwenyu.
Atenga ne chairman Nyanzi Fred Sentam nawo omulaba bino tebisaana kunyumizibwa ne nawo omulaba wadai n'ebiwundu naye mugumu nnyo era akulaga wadde ndi ku miggo nino komawo mu firudi tulina okupambana era nga yawandiikidde mu Seven ebbaluwa olunaku olwajjo enkambwe erimu ebigambo ebikambwe era n'amulaalika nti nga 8 May nkiddamu nga 8 May oba nga 8 ogw'okutaano omwaka guno gwe tulimu ogw'enkumi bbiri abiri mu esatu ekigenda okubeera mu ggwanga Uganda kiri kigenda kuba kifumba mutuku kiri kigenda kuba kittawaayo kya kiri kigenda kuba kinene ddala anti bannayuganda okuva mu nsonda ez'enjawulo okuva mu nsonda zonna bagenda kweyiwa ku nguudo bagenda kweyiwa ku makubo bagenda kwekalakaasa bagenda kwekalakaasa mu mirembe nga babanja obuwanguzi bwabwe nga babanja entebe gye babba ku Kyagulanyi entebe eseri tibuhabulwa gye yanyaga nga bannayuganda bagibanja bajagala bajeetaaga era nga 8 lwezigenda okudda okunywa bwatyo Nyanzi yalangiridde ng'agamba ekijja kijje ekiba kibe ne banaamukwata ne banaamukuba amasasi bannayuganda basazeewo bakkiriza bagenda kwekalakaasa balina okujja ku Museveni ku luno ensalesale ekiba kibe zigenda kwaka zigenda kutokota bigenda kutwefuka ku luno agenda kuwulira embada agenda kuwulira ekigenda okuva mu ggwanga Uganda ku byonna birindirire kubanga tujja kuba tubikuwa penna twegatte wamu tusabire chairman Nyanzi wa Kunga Uganda omukama amususe adde obulungi atusobole okulumba tujjako nakyemalira mu Seven n'omubaka Shamim Malende maama wa Kampala omukama amususe amunyigenyiga ebiwundu n'obuvune asuuke bulungi olwo nno olyoka owulira embaga olwo olyoka owulira omudigido olyoka owulira eggwanga Uganda kyeki olyoka owulire bannayuganda kye bali kyeki olyoka omanye nti ddala wamma bannayuganda bakoowu baakooyera ddala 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 tebakyalinamu wadde n'akantu n'akamu bakoowu ddala emitima gyabwe emyoyo gyabwe buli kimu ekyabwe kya Uganda kyakoowa era bakoowu bakooyeredde ddala ddala awo nno ye ntabwe we tuli nti ffenna tubasabire abakulembeze baffe basuuke ate olutabaalo lweyongere mu maaso wamma tulumbe.